Omuyimbi Dr. Jose Chameleone atwaliddwa munange mu ddwaliro nga biwala ttaka muganda wange. Embeera ebadde munange ate yeeyongedde okubeera nga mbi wali okamalako obumazi omwana mulenzi munange Dr. Jose Chameleone naye nga si birungi n'akamu ate esayidi eno ate nga omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne King Saha beekoze ebintu wali ku One Love Beach muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi. Ngenda kubeera nga nkutandisa munange n'akatambi akatweddiza ennyo ak'omwana mulenzi Dr. Jose Chameleone munange era nga bwe tulabaawo nga ali mu kuddusibwa munange ate mu ddwaliro. Jjukira nti nno Dr. Jose Chameleone munange baali bakamulongooza alina obuzibu munange ekirwadde ekimusumbwa munange mu lubuto. Era munange akabanga kano ennaku zino zonna abadde nga waka munange ng'ate teyeefiringa nga ate weero ne tulabako ko wali obubaka obadde butweddinga ennyo ennaku zino nga bulaga nti nno mwana mulenzi ono Dr. Jose Chameleone abadde mulwadde oba nga obulwadde bubadde bumuzeemu. Kakati nno munange atwaliddwa mu ddwaliro era nga bwolabaawo munange ng'ate biwala ttaka nga si birungi n'akamu esayidi eyo. Byebyo munange ate ebifaayo wali ku Dr. Jose Chameleone byonna ebinaatambula ngenda kubeera nga mbikutuusako wano ku Jamina Teyugi. Making sure nti no osubscribinga obeera nga tonaba likinga sharinga ate wali gubeera muzigo mwereere. Kakati nkuziza munange ku kifaananyi ekitweddize ennyo ekya Bobi Wine kw'ossa ate ne King Saha era nga bwe tulabaawo munange wali ekifaananyi kino kitwedinze nnyo era nga baali munnange ate wali gye buvuddeko emabegako baali munnange ate wali ku One Love Beach nga omanyi nti no King Saha munnange ate wabeera wali ate ne Bobi Wine ate kibeera bulala nnyo muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi era nga bolabaawo munnange wali era ng'omukulu King Saha munnange yabadde ataddeyo ekifaananyi ekyo wali ate ku mukutu gwe ogwa Facebook bakirowedda ate nga buli wempita wonna nga kikiriko nga kye bataddeyo omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne King Saha. Kakati no ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo nesi update endala bwe kiti.